twagala tutulire ekitabo kya Yoswa mu ssuula y'omukaaga omutwe obuvumu mu lugendo lwo. Kama tuyamba okutambula n'obuvumu mu lugendo lwaffe olw'okukkiriza nga Yoswa bwe yakulembera abantu bo mu biseera bye. Ekituli kyaffe kitulaga nga Yoswa asisinkana omukulu w'eggi. Yoswa n'alagirwa okuwamba ekibuga ekya Yeriko mu ngeri eteri ya bulijjo. Eno pulaani y'okuwamba ekibuga teyali ya bulijjo. Beetooloola ekibuga emirundi musanvu, omulundi gumu buli lunaku. Lunaku olusembayo ne bakyetoolola emirundi musanvu. Era ne bawoggana ekibuga ne kigwa ne bawamba ekibuga. Baatuukiriza obweyamo bwabwe, Rakabu ne famire ye ne babawonya. Bwe nalinga nakatandika okuvuga emmotoka, nagenda n'enkuba emmotoka y'omusajja ku Kampala Road. Nalinga nikavubuka kato nga ndi mumpi, nga kyangu nnyo okunjiikiriza. Era wa taxi n'avaayo n'atandika okunvuma n'anjogerera ebinene. Nantiisatiisa ne nsalawo nti nno nja kusasula ssente eziwerako okulongoosa emmotoka yange. Naye agenda okulyanga emmotoka yange ya kitongole nga kyabazungu, n'agamba handoza nja kufuna ssente zisingawo ku muzono omuvubuka. N'agamba tugende wa boss wo, ne tugenda. Bwe twatuukayo ebigambo yabyogeranga bubi ne banyiiga ne boss wange era okukakana ng'ekintu tekimukoledde nga yavaayo n'obusente butono nnyo. Naye n'atandika okwagala okwogera nange n'angamba waayi. Lwaki tetwogera nga ffe Abannayuganda? Ne mugamba munnange ebintu twabitadde dda mu mikono mirala nnyo sikyabirimu. Era nange olwonga nina obuvumu kubanga olwonga mukama wange ayimiridde awo kubanga nga takyasobola kuntiisatiisa. Kale ne Yoswa ono ayina engeri gy'ayogezanga amaanyi gy'ayikola emirimu gyabwe n'obuvumu mu kubala mu ssuula 13 ne 14 ojjukira nga bagenze okutabaala okulaba ensi eno bw'efaanana. N'akomawo n'abe ebigambo bye nga bya buvumu okusinga ebyabalala ng'alaba omukisa waddabala nga batya abasajja banaggwano. Mugundi Yoswa ono obuvumu buno yabujjawa? Nze ndowooza okusooka obuvumu buno yabulaba yabufuna kubanga Katonda yamweyolesa gy'ali. Naddala mu kitundu kino tulaba nti yasisinkana Mukama yennyini ne bamugamba nti n'engato gyamu kubanga ekifo ky'olibu kitukuvu. Bwe tutegeera Katonda n'okubeerawo kwe mu bulamu bwaffe, waliwo obuvumu bwe tufuna obutali bwa bujjo. Ekyokubiri, obuvumu yabufuna kubanga emisanvu jo yali akimanyi nti emisanvu tejigaana bintu kugenda mu maaso, tejigala kkubo. Era mu kubala 13:14 banne bwe yagenda nabo bo baalaba basajja banaggwano, ye yalaba eggwanga erijjudde ebirungi. Era bwe yakomawo n'agamba Mukama ali naffe, tusobola okubeera abawanguzi. Ensi gye tutambuliramu ebeeramu emisanvu, ebeeramu ebitali bya bulijjo, ebeeramu ebizibu, naye emisanvu tekitugaana genda mu maaso. Tutambulira mu bisuubizo bya Katonda ne tubeera bawanguzi. Naawe osobola okubeera muwanguzi nga mu kifo ky'essira oliteeka ku misanvu, oliteeka ku buwanguzi bwa Katonda. Kale Katonda yali yasuubiza nti nno anaabakulembera anaabeera nabo. Ate jjukira Katonda ono bwe tuba tutandika mu kitabo kya Yoswa, Katonda ono agamba nti buli kifo kye munaalinnyangako nkibawadde. Era agamba nga bwe nalinga ne Musa, era agamba era ndibeera nammwe. Kwegamba Katonda abadde naffe, Katonda abeera naffe, era Katonda agenda okubeera naffe. Si Katonda wa jjo lyokka, Katonda wa jjo, Katonda wa leero, era Katonda w'enkya. So tube nsobola okubeera n'obuvumu nga tutambula ne Katonda bw'atyo. Ekyokusatu, obuvumu, tulina obuvumu kubanga eggye likulemberwa mukulu w'eggye. Eggye eryaffe likulemberwa Mukama, ye Kabaka w'eggye, ye Mukama w'eggye. Nga bwe tubusisinkana mu Yoswa essuula ey'okutaano ng'ayogera ne Yoswa ng'amugamba nze Mukama Katonda w'eggye, n'amulagirira engeri gy'anaawambamu, gy'anaatwalamu ensi eno Katonda gye yali yamusuubiza mu ngeri eteri ya bulijjo, kubanga Katonda w'eggye takulira ku byaffe ebya bulijjo. Katonda ono mirundi mingi ng'agamba abantu be, ng'ayogera eri abantu be, nga bwe yayogera eri Yekosafaati, ng'amugamba nga Yekosafaati addukira eri Katonda mu biseera by'ebizibu. Naffe gye tutaana okutuddukira. Yekosafaati yagamba nti Mukama Katonda waffe, bajjajjaffe Tolikatonda abajjajjaffe, tolikatonda mu ggulu, era si ggofu gwe bwakabaka bonna obw'amawanga. N'amusaba ayingire mu nsonga ze ng'abamowabu
ba n'abamoni nga bayingiridde eggwanga lye. Ekyavaamu Katonda n'addira abamawanga bano abaali balumbye abantu be ate ne batandika okulwaganaanagana bokka okukkakkana basajja bano mu kuyimba obuyimbi okutendeeza Katonda. Bo bali ne batandika okwerwanyisa olutalo ne luwangulwa ne ba okutya Katonda kwe balina kuggwawo kubanga Katonda waabwe ye Katonda akulembera amawanga. Kubanga Katonda ye Katonda ekiddukiro kyaffe. Kubanga gye tutwala ebizibu byaffe. Yoswa alina obuvumu kubanga yalina enkolagana ne Katonda. Katonda ayogera naye. Agamba mu lunyiriro olw'okubiri Mukama n'agamba Yoswa. Kugamba tulabe ebigambo bino nga biddingwanwako mu bifo eby'enjawulo Katonda ayogera n'abantu ab'enjawulo nga bwe yayogera ne Yoswa. Era naawe Katonda asobola okwogera naawe. Katonda yayogera ne Ibulayimu, yayogera ne Nuwa, yayogera ne Isaaka, yayogera ne Yeremiya. Era Katonda naawe ayogera naawe, asobola okwogera naawe, osobola okuwulira eddoboozi lye. Naye eddoboozi lya Katonda tuwulira tutya? Yokaana agamba nti endiga zange ziwulira eddoboozi lyange, nange nzimanyi era nzigoberera. Ebigambo ebyo Yokaana byatubuulira, Yesu yennyini yabyogera nti entandikwa y'okutegeera n'okuwulira eddoboozi lya Katonda kubeera ng'olina enkolagana ne Mukama waffe, nga Mukama waffe yafuga mu bulamu bwo, ng'ofuuse endiga ye, olwo otandika okuwulira eddoboozi lya Katonda kubanga endiga ze ziwulira eddoboozi nga batugamba mu Yokaana essuula ey'ekkumi. Ayogera Katonda waffe era ayogera okuyita mu kigambo kye. Atugamba mu Timoseyo ekyokubiri essuula ey'okusatu ey'ekkumi n'omukaaga buli kyawandiikibwa kirina okulungamya kwa Katonda era kigasa olw'okuyigirizanga, olw'okunenyanga, olw'okutereezanga, olw'okubuulira okuli butuukirivu. Omuntu wa Katonda alemenga okubulwa kyonna kyonna ng'alina ddala byonna awali buli muntu, awali buli mulimu. Katonda ayagala okwogera n'abantu be, ekigambo kye kirungamya, kiyigiriza, kinenya, kitereeza omuntu wa Katonda alemwe okubulwa kyonna kyonna. Katonda yali asobola okukozesa Yoswa kubanga ali musajja akkiriza ebigambo bya Katonda ng'abibuulira abalala, ng'abitambuliramu ate ne babibuulira ne bakola kyekimu. Era bakkiriza ne bagoberera ebiragiro bya Katonda okutwala ekibuga Yeriko mu ngeri etaali ya bulijjo obwetoolooze. Ekitundu kino tuyigamu ebintu ebikulu nga bisatu. Ekisooka, tuyiga obutatya misanvu mu makubo gaffe. Bw'osanga omusanvu mu lugendo lwo ne Mukama, luteeke mu maaso ga Katonda. Mugamba akuwe ekkubo, n'awatali kkubo atemawo ekkubo. Tujjukira nti twasoma wiiki eri ng'ateme ekkubo mu mugga, aggula enzigi ensibe, amenya ebikomera nga bwe yamenya olukomero lwa Yeriko. Katonda mwesige. Bw'osanga emisanvu asobola okujja emisanvu mu kkubo. Ekyokubiriga, okugoberera ebirayigo bye. Ye Kabaka w'eggye, omalako ng'oli wansi w'obuduumizi bwe. Teweetengerera ku ye. Ye mwe muli obuwanguzi bwo. Ekisooka ey'okusatu, funa amaanyi okwanganga buli mbeera nga otambulira mu kubeerawo kwe. Tewali musanvu gugulumidde okumusinga. Tewali musanvu gumulemerera kujja mu kkubo y'olugendo lwo. Mukama asobola okufuula olw'omuwanguzi ng'otambula naye, nga totya misanvu, ng'ogoberera ebiragiro bye, ng'era omusaba okuyamba okwanganga buli mbeera. Mukama abeere naawe.